Byabwe mama Fiina, mama nange namanya muzeeyi ojja mundaba nayo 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 yamulabe n'enkoko zafudde n'embaata zafudde. Okuvuma kwannemye. Abaana bange basasanye naye enjala ennuma yabulamu mumutesa alese wanakawunga nze sifunye mutesa alese akawunga nagabulaba naye nze sifunye mama abaana bange bonna. Hmm? Nze wano ebweru, nze wano ebweru sina kyakulya. Kuva Bulaaya abadde ampa ku kyokulya naye kyamuweddeko naye akaaba abaana nabo bali bweru nabange omukazi aŋambye yakono n'abaana naye omu yabuuze simanyi najjani. Sitoowa kisenge na ddiiro, sitoowa wasigaddewo ttooyi eyo gye baaleseewo era naye ogiraba nti ettooyi yange ebadde maanyi. Ennyumba yange kisenge na ddiiro, sitoowa, kinaabiro nga nazimbira ddala amaka gange. Ebbaati lyange liiryo oguliraba libadde ggumu naligula bbeeyi. Byonna sirina kye nganyiddwamu taata. Ddako tusula bweru, tetulina kiddako. Nze neetaaga kufuna bwenkanya mu kibanja kyange. Ndi mukazi nnamwandu, bbange yandekera abaana bataano. Ndi mulongoose, sikyasobola kukola. Olukindo lukuze lunnuma, bannongoosa ebiso bitaano. Kati ngenda kukola mulimu ki? Nkaddiye buli lwe nzaala era abasawo baŋŋamba nkomya. Kakati nkyasobola mulimu ki gwe nnaakola ngule ekibanja kye nkulizaamu abaana? Bannange tusaba buyambi, tuli bubi, tetulina gye tulaga. Nze sirina maama, sirina taata, naalagawa? Sirina wendaga bannange, mpozi nga nfunye ŋŋamba nti yangulidde akafo wentuula n'abaana bange, n'abaana bange wenjagala mbeere. Bba wange yafa akisidenti, aba mini purayisi mukimanyi bba wange ekyamutuukako. Nammwe we muba mundabye munnyambe, mumumanyi kyendo gye yafiira, yagwa ku bbiri waliisa amuwawadde nakupanado. Bannange neetaaga kuyambibwa, ndi mu bulumi, buli asobodde annyambe. Neetaaga kufuna wembeera n'abaana bange, poloti yange yaweddewo, nsaba bwenkanya bannange. Ako siyina amannya agange, nze Nabakoza Jeni, nsinziira wano Kawaala, ndi mukazi namwandu. Ennyumba zonna zonna ziizo zonna bazimenye. Mwenzija school fees w'abaana, mwenzija ekyokulya, sikyalina kyakulya nga bamunda banna famire eno yonna. Nina abantu 15 ne pressure yankuba luli nga bamenya ennyumba. Nakomyewo jjo, ennyumba giri emizigo 14, sirina wendaga. Ebintu byonna byonna babinzibyeko. Waliwo muzira kisa yandeeteddeyo esepiki neŋŋamba teekamu ku bumere abaana balye, naye nga sirina kyakulya, sirina kyakunywa, buli kimu bakinzibyeko, emifaliso gyonna. Era luno lwe lugoye lwendimu, sirina kintu kyonna wabula nsaba buyambi. Maama Fiina, mukyala Nabbanja, omukulembeze waffe atukulembera, kusaba buyambi era nsaba bwenkanya kuba sirina gye ŋŋenda kulaga n'abaana bano bonna, siyina wakuddukira. Wano omusajja we yandeka, ni mukazi namwandu, omusajja amaze emyaka 5 ng'afudde. Simanyi Simanyi bwe naakola. Tulinga abatali mu nsi yaffe, tubonaabona bubonyibonyi, tubundabunda nga mbwa ku nsiko. Lwaki tubonaabona nga tetukeera ku makya ne tulonda? Kati tuba tulonda tuboneebone oba tuba tulonda kuganyulwamu tubeere bulungi? Essaawa eno ndi mulwadde naye sirina na wadde ezigula empeke, siyina. Omukazi eyali yeeyambayamba sikyasobola kweyamba, banyamba buyambi, simanyi. Wano era wetusula byebino ebifaliso, wetusula emifaliso gyonna bagibbye, amabaati gonna baganzibyeko, sina kye nasigaza. Bamenya kalina yange yiyo, sina wensula, iyo bagimenya, sina baana, abaana nina abaana bano, omusajja yafa, abaana nabwe bamenya, sijja kyemunakyenajjamu wadde n'ekimu nga bwendi bwondaba bwe nasigala. Abaana nabatikka ne mbatwala ewa jjajja waabwe, jjajja we naye mukazi munaku baaba yakafa. Sina bwendi, sina bwendi, saba muyambi badde munyambe, bamukyekisa munyambe. Irene, abannema bajja okutumenya nenwana nga mpanjaga nga nwanira ebintu byange ne babimenya ne bansiba ne bankuba, babimenyeramu byonna ne babiziika. Sirina wadde n'ekintu n'ekimu, wadde ekikopo, wadde essuwaani, wadde olugoye olw'okwambala. Nasigala bwe nti, emifaliso, engoye, obusente bwe nali nnyina ng'obwekiwala bwonna baabutwala. Kayumba kaffe baakamenya badda ku zero, bankuba, ndi mulwadde, neetaaga obuyambi. Yenna ali ezi buli omu nga bamuggyako 500,000 etaano, ate ng'ekyewuunyisa bamenye ewaffe, ate nga n'ebintu baabiziikiddemu, tetulina kye tulina. Gavumenti etuyambe, omuntu yenna yenna ali eyo, tunyigiriziddwa ekimala mu nsi yaffe Uganda. Tuuka awo yafiira awo nga beebuuza lwaki, ne mbagamba nti Katonda alaga amazima mu bantu, bino bye mukola si ya bwenkanya. Era yavaawo kawungeezi, baatusiba, baatukuba, ate ne batuggyako enguzi te mu kayumba kange. Bandinzitidde mu kayumba kange kuba baatugamba nti tuddeyo ku Lwokubiri ennaku z'omwezi nga 5. N'abaana bo basatu tolina kyoba. Bonna n'okubula baabula. Rugumbula Samadu, era mbadde nkolera, nze mbadde nkolerawo obukolezi nga ndi kapenta, kubanga Museveni yatugoba, yatugoba Ensambya n'atuwa ekigo, naye nga nze ekigo sikkiriziganyaayo n'obukulembeze obuliyo. Nejja nenkola wano workshop nga ntaddemu masiini zange. Kati nze ekinnuma nga nze omuntu, masiini ez'ebbeeyi okuzinzibako nga DPC yansibye, kubanga saasobola kununula masiini zange, abayaye ne bazintwalako. Masiini zabadde bbiri, ekulunga n'esima, nga zibalirirwamu 13,000, naye masiini sikyazirabako, n'ekiyumba amabaati bagabbye. Munnaye kyekinnuma. Batugambye Uganda nze sisobola kyogerako, kubanga batugamba police bond yabwereere, naye asibiddwa yakimanya nti neba ya ssente. Muganda wange, embeera yaabwe tuva ku kwerwanako, abasajja basitawuli, naye tusaba buyambi tuve wano naffe. Twali tubadde tulina emirimu gyaffe gye tukola, gyonna bagisaanyizaawo. Twali tulina obuyinza bwetujjamu obusekesente, bwonna buweddeyo, babutudde, tetulina. Naze nagezaako kuvuga ku booda nenjivaamu nenaakanzire ku bizibu bino ebyawanenga mubazi webajja tebanganya kujjamu n'ekimu, byonna ne bagyonoona, booda yagwawo. Mbadde nsaba buyambi nange ndabirire abaana bano, kubanga kiri bulungi. Rugumbula Samadu, era mbadde nkolera, nze mbadde nkolerawo obukolezi nga ndi kapenta, kubanga Museveni yatugoba, yatugoba Ensambya n'atuwa ekigo, naye nga nze ekigo sikkiriziganyaayo n'obukulembeze obuliyo. Nejja nenkola wano workshop nga ntaddemu masiini zange. Kati nze ekinnuma nga nze omuntu, masiini ez'ebbeeyi okuzinzibako nga DPC yansibye kubanga saasobola kununula masiini zange, abayaye ne bazintwalako. Masiini zaabadde bbiri, ekulunga n'esima, nga zibalirirwamu obukadde 13, naye masiini sikyazirabako, n'ekiyumba amabaati bagabbye. Munnaye, kyekinnuma. Batugambye Uganda nze sisobola kyogerako kubanga batugamba police bond yabwereere, naye asibiddwa yakimanya nti neba ya ssente. Bakwata abantu baali bataano, bakwata abantu bataano, babajjako 500,000 5 buli omu, police bond okubajjayo, naye nga babakwatira ku bintu byabwe bye bali mu kulwanirira. N'omukunze mwennyini baali bankutte ne banteeka ku mmotoka, ne nfuna omuzira kisa ne munyonyola ebizibu byange, ne mugamba nze ondaba nina omukyala wange alina omwana ali ku kitanda, bagenza okumenya wano nga nze ndiwo zeka, era ebintu ebimu bino bifulumyanga nga batwala, naye nga banaffe babajjako 5 5, 200,000. Bosi w'omukubiki wesimanyi linnya yabajjako 5 5, era kubamu abajja ne batumenya wano, bannaffe be baali baasiba obatta babajjako 5 5. Tuli mu mbeera mbi nnyo, mbi nnyo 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 nnyo, kubanga ekisookera ddala abantu tetulina wakusula, tusula bweru. Enkuba yakatonnya kuba bukyanga batumenya ennaku yakatonnya kati emirundi 4, naye tusula bweru. Nze ng'omuntu nsula wali, olaba omukyala watudde wensula n'abaana bange, ate nga ndi musajja mulwadde. Bukyanga bammenya sifunangayo yadde obwenkanya yadde n'akamu. Nze bannange nsaba ekintu kimu, ekintu kimu, Bannayuganda bannange abalina obusobozi bonna basooke bajje batuyambe, kubanga ng'ekyalo kyonna tetulina we tusula, abantu basula bweru bonna. Nsaba balina obusobozi bonna, abasumba, Soloti Media, Bukedde, abasumba bonna bonna okutwaliza awamu bonna bonna, Pasita Kayanja, Pasita Senyonga. Naye kati maze ennaku 3, ebintu byabayiikira ne mubayamba ne mubufune mubateeka. Naffe bannaffe tusaba mujje mutuyambe, mujje mutuyambire ddala ku mbeera gye tulimu olwaleero. Nze ina abaana naye tebanada na ku ssomero, naye saasobola olwayo, siina na ddagala. Ekifuba kino okiraba wano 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 bwe wati, sisobola kukola kintu kyonna, era ebintu babiziikira mu nnyumba lwa nsonga nali siina busobozi bubijjamu. Nsula bweru, ate nsula na ku kipapula wali eri. Nsaba bannange abalina obusobozi bonna basobole okunnyamba. Entegeera yaabwe bwe kwali okutegeera kwabwe, era nga bwe basuubira nti banajja okusaanyaawo ebintu byaffe, tulina kutambula butambuzi tuve mu bibanja byaffe. Sebo, neyanziza nnyo okunkyaza era okujja okutusuulira omwoyo, okujja okumanya butya bwe tuwangaala mu mbeera eno embi gye tulimu. Sebo, abasajja abannema bwe bakeera ku makya okujja batugwako obugwi wano nga tetulina kyetumanyi, tetulina solution yonna gyetumanyi kiki kigenda kujja. Bwe bajja wano ne baseetula ebintu ebyali wano, ebiseminti, ne bajja ne bateeka nemmotoka zaabwe. Mu kutya okungi ffenna twayaayaana okufulumya ebintu byaffe mu mayumba, naye olw'okuba nti tolina nteekateeka gye wali oteeseteese ng'osuubira nti waliwo bannema bagenda kujja okusumbuwa ku kibanja kyo, ssebo, ffe twakwatibwa nga tebannatandika na kumenya. Nze akugamba, bankwata nga tebannatandika kumenya ne bantwala ku poliisi mu Lubigi. Mu kuntwala ku poliisi mu Lubigi navaayo nkeera, ate nga nsasudde emitwalo emeka? 500,000. 500,000 gye nasasula, n'essaawa zino ndi ku police bond, eh? Nsaba abayambi abazirakisa abatuyamba nga bwe muyamba abalala, bamaama Fiina, basheeki, bapasita Bujingo, bannaye mutuyambe, tuli mu mbeera embi ddala. Bannaye, nga bwondaba bwenti bwendi, wallahi bwe nasigala. Bwe nasigala n'essaawa zino tutulaga nti tuli ku police bond, naye nga tuli ku police bond tulina okuddayo okweripootinga, okweripootingira ku mataka gaffe, ku bintu byaffe bye basaanyaawo. N'essaawa zino simanyi baana bange wa gye bali, simanyi wa we nnina kubanoonyeza. Kwegamba ebintu byange bingi byanfaako, eh? Tuli mu buzibu obutenkanika, naye ebbaluwa yange yiino wano. Mu kutukwata tebalina kintu kyonna kyonna kye batugamba, batuvuga buvuzi nga batutwala ku poliisi y'omu Lubigi. Batutankeera ssaawa 9, ate okututa ssaawa 11, ssaawa 11 okututa nga buli muntu asasudde emitwalo 5 5. Baali batusaba emitwalo 15 nga buli muntu asasudde emitwalo 5 5 okuva ku poliisi y'omuki y'omu Lubigi, naye ng'ekitusasuza emitwalo 5 basajja kujja kusaanyaawo bintu byaffe. Famire yange simanyiyo weeri, nsaba buyambi eri abazira kisa abasobola okutukwasizaako okufuna obwenkanya, tufune obwenkanya. Balamusizza Bannayuganda mwenna, amaanyi agange nze bampita Asumaani Mwase, nga nagula wano mu mwaka gw'ekyo mu 90 kyere, mwezi gwali gwakuna 90 kyereere. Nagula wano Kawaala 2 musasa gye bayita Lubigi, ng'ate Lubigi wayitawo omwala just ne guyiwa mu Lubigi. Twali tuli wano, abanema ne bajja wano, ne bajja wano ne baleeta ebimotoka byabwe ne babiyiwa wano, amagye, poliisi, ne bamenya ebintu byaffe bambi byonna ne babisaanyaawo. Tewulira nze nasigaza, ne bankwata ne banteeka mu kabangali ne bantwala ne bansiba, era n'ebbaluwa yiino gye banteerako ne bansaba emitwalo 5. Kale ffe tusaba buyambi Abannayuganda mwenna, munkwasizeeko sirina ke nasigaza, kalibe ebbaati, kebe empale, kebeera esaati, zino engoye ze mundalamu ze bankwatiramu, sirinawo kintu kyonna. Tusaba buyambi, mututaase Abannayuganda mwenna, n'ab'obuyinza abali mu nsi muno abatumenya nabo batutaase, kubanga bagamba Museveni yabatuma, naye bwe tusaba mututaase, mutuyambe, mutujje mu buwambe bwe tulimu, mutujje mu bunaku bwe tulimu, mutujje mu mbeera embi. Tusaba Abannayuganda mwenna, buli alina k'alina atutaase. Tukulukusa amaziga era tuli wano, bwana bwange abamu bagenda mu kyalo tebalina kye balina, ngoye tebalina, senga bwe yabayamba n'abakwatako n'abatwalako mu kyalo. Embeera mbi nnyo, bannaffe mutuyambe, tutuyambire ddala, tuli bubi era ffe bwe tuli wano saawa zino tetulina kye tulina. Nze bwe munda ziyita wali ne zikkirira ne ziva wano ne zikkirira, eno yabadde yange mu kukkirira wali eri. Kati ndowooza nsooke kweyanjula gye ndimu kugabadde amaka gange, kati ndaba matongo. Nze sewo nze Yeko Katumwa, naye ndi mu nnaku etagambika, ate eyabuzeeko okukwata obuto okubwewa wazira ne ntunuulira abaana bange okubalamu mbalekedde ani era mbatadde ku ki. Wazira ne ntunuuliramu gavumenti y'ennaku zino embeera gy'eyisaamu omunaku wa wansi, kubanga ova gy'okolera nga bakugobye, ate gy'osula ne bakwata ne bakumenya. Ne njogera ekigambo kino, wano tuli Kawaala Divizoni, Lubaga Divizoni, Kawaala 2, era wano tuli mu Kampala. Wano mu Kampala wano nagulawo mu 2000 nga bypass tennaba kuyitawo. Omwo ekkubo eryo bwe lyajja ne basasula abaali mu kkubo, ebibanja ne bisigala nga bitambula. Sewage Museveni bwe yali aggulawo sowe ng'ateekawo sewage, yasasula aba sewage, era n'akawunti kwe yasasulira, n'akawunti kwe yasasulira aba we yateeka sewage, sewage eyo akawunti chairman w'e Namuŋŋona akyayina akawunti eyo kwe yasasulira. Ne kiva okwo ku mwala guli bwe babadde, ku mwala guli bwe babadde bagusima, ku mwala guli bwe babadde bagusima okuza mu gwokubiri, basasudde ababaddewo. Kati ffe kino ekitundu ekyaffe kye bagamba tino kiri mu ntobazi kye batasasula, twesenza bwesenza. Ssebo wano tulina endagaano zaawo, tuwa n'obusuulu, ate tuli ku ttaka lya Kabaka. Naye tubadde tusaba gavumenti nga tukuba omulanga, omuntu omunaku owa wansi Amutwalenga naye ng'omuntu owa waggulu, kubanga gwolaba owa guleeda yasenda kibulooka ne kikuba omwana wange omukono era gwamenyeka, bamututte kumuyunga. Wano woolaba edduuka lyange lino, bunzaali, sukaali, biki biri wano wansi. Otunulamu wali bozza ku ntebe wali eri, entebe zonna ziizo bazinyigiddemu, ebintu bya wansi byonna eby'omu nnyumba biri wansi. Dini nsula wali, naye nga nakwata n'engula ettaka lyange, buli ekyogera ku ttaka ki wano nkiyina, ate nga kiri mu buwandiike. Eyo bypass gye bagamba ti nno kkubo baminisita bayitako, bypass eyo yatusiŋŋaanawo tennaba kuweza myaka 15 ng'eri awo, okusinziira we twagulira, kuba nze nagula wano mu 2000, ate abalala be nasiŋŋaanawo abakadde ku nze nabo bakyaliwo. Waliwo abamaze emyaka 50, waliwo abamaze emyaka 70. Naye gavumenti sente ezo ze yakwata ku mubaka, mubaka ani ono gwe yakwata? Anita Amongo, sente ze mwamukwatako zandibalemye okujja okusasula abantu b'oku kyalo kuno ku gulawundi, okubaleka mu bunaku bwe balina. Nze amanya gange nze Adi Mukose. Ŋŋamba gavumenti eno erina obusobozi obusobola okutusasula wano sente, ng'egenda kukwata emiliyoni 315 okuziwa ababaka be baalonda, ng'ate abamu babaddeyo bagule emmotoka. Ezo sente asobola ozikwata n'azisasula abanaku abali wano ne basigala nga beeyagala, nga n'ababaka ebyabo bigenda mu maaso. Naye okubeera nga tulina pulezidenti ng'ayagala bagagga, nga abanaku tabaagala, ekyo ffe tukiraba nga kituufu. Ate nga mubamulonda, ffe abamulonda ababaka tebamulonda, naye olwokuba bamubisizaawo byayagala, ekitegeera twagala atusasulire ebibanja byaffe nga bwe basasula ab'okumwala ne basasula ab'okusowegi, kuba ne sowegi mwenyini yajja n'agigulawo era nga ye yasasula sente abantu n'asasula oluguudo. Kati ffe wano wakati ziba zitya entobazi ng'osasudde ab'okumwala n'ab'ekkubo n'abasowegi? Sente bazirina. Kati mukutte ku muntu omu nga Anita Amongi, mumukutteko ng'alina ebisawo n'ebisawo by'essente mu nyumba. Kati mulowooza mwe temusobola kukwata ku ezo sente ne muzisasula wano abantu wano we tusula? Kuba byatusanga tetulina sente. Nze gwolaba ayogera, baali bangoba ku kkubo okwenkolera akayumba kange, baakamenya nga nasigala nzize kuwa waka wensula, era nalina kiyumba ky'enkoko awo, enkoko zange zafiiriddemu nga nadda waka wenkolera, kitegeera. Kati newensula bamenyeewo, kati sirina gyendaga, ne famire yange yatambudde, simanyi gye bali. Abaana ndi mu kubanoonyereza bunoonyereza buli mwana gy'ali. Ebintu byange nali mbikuuma wali, poliisi nayo nengoba nenkwata ne bangobawo ne baŋŋamba, "Vaawo, genda, tugenda akuuma ebintu byo." Ngenda okudda nga ebintu babibbye, nga ne poliisi teriiwo.